Yesu yebazibwe. Nkwaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze Miriam Jumba. My name is Miriam Jumba and I'm grateful for this opportunity to come and speak to you and contribute to your journey of salvation. Kakati, nina ensonga gye njagala okwogerako olunaku lwaleero ngenda kugiyingiramu katikati. Naye nga sinaba kugiyingiramu, njagala nsooke nkunyumizeyo akagero kange. Ngenda kunyumizaayo akagero. Akagero kano katuufu kaagwa ku nze. It is a story. Story eno ntuufu. Omwaka ndowooza gwali mwaka gwa 2007. Nalina mukwano gwange nga mwagala nga naye anjagala. Yali mukwano gwange muwala. Twali tukyali batoototo. Naye waliwo omukolo, gwali mukolo gwa kwanjula, oba kubayita okuhingira, ndowooza mu banyankole bakuyita kuhingira. Kati ekituufu kiri nti bampita ku mukolo nga gubulayo ennaku ntono nnyo, nga sirina lugoye, busuuti, ndowooza abanyankole bagiyita busuuti ya kwambala. Sigamba mushanana, ngamba busuuti. Kakati nali neetaaga olugoye olwo nsobole okugenda mu kuhingira. Ate omuntu eyali agenda we yali ampise nali mumanyi kati nga ate nali sigugendangako kati nga n'engoye z'abanyankole sizirina newankubadde ebiseera byo nali mbeera mbalala. Kakati mukwano gwange oyo omulala bwe nkunyumiza nze kamuyitaani muyite linnya ki? Kale kamuyite Reste. Ngenda muyita Reste, just Reste in quotes. Reste nangamba atufaayo nze nsobola okuwa olugoye. Nina olugoye ate twali ba sayizi y'emu. Sayizi y'emu nga ne color skin complexion efaanagana. Era bantu bangi baalowoozanga nti tulina baaluganda naye tetwalina luganda lwa musaayi. Mukwano gwange ono yali mulokole. Kakati ampa busuuti ku lunaku lwali lwakuna. Omukolo gwali gwa Saturday. Nga mpa busuuti bulungi nga ngitwala eka nga njooza. Nga njigolola, nga neetegekera mukolo. Era olunaku lw'omukolo amazima ddala lwajja, lwatuuka, ne tugenda ne tulya emmere nga bw'obimanyi, gwe mukolo gwange ogw'okuhingira ogwasookera ddala mu bulamu bwange. I was really smart. N'ebifaananyi, n'olugoye njukira lwali lugoye lwa green, lwali lugoye lulungi. Kati bwe nakomawo, ng'eyo bwe yali empisa yange, ng'omuntu bw'ampa ekintu kye, nga nki bwe mmala okikozesa nga nkyoza era nayoza olugoye bulungi ne ndugolola ne nduzinga ne ndutereka. Kati nayagalanga nnyo ndutwale nduddize mukwano gwange Reste ndumuddize ng'omuntu yenna bwe yalikoze. Naye nkukakasa nagayaalanga nga ngamba bwe nti mutima gwa anjadduzaayo ola ndaba talina mukolo. Okitegeera nabeerangawo buli kaseera nga neeganya ngamba Naalutwala olulala. Amazima ddala omwezi gwayitawo ne kwata omwezi ogw'okubiri. Ekyewuunyisa olugoye nga ndulabako buli lunaku naye nga silutwalayo. Kati waayitawo ndowooza bbanga lya myezi ebiri. Mukwano gwange simanyi oba yatya buti kungamba nti owange olugoye lwange onooluzza ddi. Mba nva ku ssomero ngenda okugulawo ewaka ewange nga ndabawo ebbaluwa. Yali ampandiikidde ebbaluwa nga ngisoma nga ngamba munnange mukwano gwange nkwagala naawe onjagala. Walina ekizibu ne nkutaasa naye obutazza lugoye lwange kiki? Lwaki tozza bintu bye bakuwadde? Nangamba nkwagala nnyo naye gana amazima kanga kugambe nakunyiigira. Era omwezi oguwedde gwonna mbadde nkulinda gwe weerowooza okomyewo olugoye lwange kubanga nalukuwa mu bulungi. Saalyagadde kulukima. Ekituufu kiri nti mukwano gwange buli kigambo kye yali ayogera kyali kituufu. Era ensobi yali yange. Era amazima gennyini singa bambuuza ensonga eyaŋŋaanyisa okuzzangayo olugoye. Sisobola kugikuwa. Naye kye mmanyi nti nalinga neegayaazagayaaza nga ngamba naalutwalayo ku luli. Ndaba tagenda ddukozesa naalutwalayo ku luli naye nga ku luli we baali balumpa. Nze kennyini nasituka ne ŋŋenda ne ndupiikinga. Naye agaluzzayo olw'okuba mmaze oddukozesa. Ng'amaanyi gambula ate nga nalina obudde obukikola. Just saakikola.
Nsonga ki lwaki nkugamba ekintu kino? Era natambula olwo lunaku lwennyini yali olugoye egundi ebbaluwa giweza ku lunaku lwa Friday. Ku Saturday ku makya ne nkeera ne nkwata olugoye ne ŋŋenda ewa rest ne mmwetondera muga rest nkubuulire. Ebbaluwa eno ennyambye nnyo kuba nze mbadde sikimanyi nti nakulumya. Nze mbadde ndowooza olw'okuba olugoye togenda dukwesa ne neegayaaza naye sirina excuse yonna. Nkusaba onsonyiwe. Namwetondera n'ansonyiwa ne mmuddiza olugoye. Naye okuva olwo, okuva olunaku olwo bw'omuntu yenna bw'ampa ekintu kye. Oba nze wange ne weeba ssowaani ne nkebera ne nsanga essowaani etali ya waka. Mbuuze ne ssowaani y'ani, ani yagireeta nga magambo bwikwate mubizzeeyo lwaki. Nakiyiga nti kirumya kati gwe gwakikola oyinza obutakifiiringa naye nannyini kintu. Ekintu ky'aba akyagala. Oba okitegeera, muyinza okusekerera nze atazzaayo lugoye. Naye naawe oyinza okuba toli bulungi. Amiina. Kati nze kye nzize okwogerako naye ekyo just kabonero bubonero k'ekizibu ekinene kye bayita obujeemu. Oyinza okiraba ng'ekitono naye obwo obujeemu omulandira gw'ekintu ekyo kye bayita procrastination. Procrastination kwe kubanga weegayaaza buli kaseera oyongezaayo. Ngenda kuwa example tulyongere okitegeera. Nze ndi muzadde. Singa ngamba omwana wange ninga mwana nga ngambye oyo bamuyita Maria. Namugamba Maria nti genda ondeetereyo akadomola k'amazzi. Genda ondeetereyo liita 5 y'amazzi. Maria n'awulira ekigambo kye mmugambye. Naye n'asigala ng'atudde. Ng'ate mugambye andeetera amazzi ga mangu. Maria n'asigala ng'atudde. Ng'omutima gwe gumugamba, kamala okuzannya oba kamala okukola kye nkola ŋŋende nkikole. Naye n'atakikola. Obudde ne buziba Maria nga takoze. Ekibuuzo, Maria aba akoze kye mugambye oba aba takikoze? Aba n'agamba Maria singa mugamba leero n'agamba nja kikola enkya, nja kikola mu ddakiika bweziti. Olaba nti aba ayongezaayo. Ekibuuzo, aba agondedde kye mugambye oba aba takigondedde? Abatakigondedde kati obujeemu kitegeeza omuntu yenna ayongezaayo procrastination. In fact procrastination mu luzungu bakidifininga bwe bati nti kwe kulinda kwe kulinzalinza oba okugazaagaza delaying or postponing a task. Ogazaagaza n'ogaa ndikikola luli ndikikola luli ndikikola luli. Kankubuulire ekintu kino omusingi gwakyo gutudde emirandira gy'ekintu kino. Kino just kibala. Kabonero kalaga nti munda mu mutima gwo bw'oba okikola, bw'oba okyaprocrastinatinga, ng'okyagazaagaza, nze kankuyite kugazaagaza. Kiviira ddala mu kintu kye bayita obujeemu. Era tugenda kukiraba. Amiina. Obujeemu kye ki? Obujeemu kwe kugaana oba okulemererwa okugondera ekiragiro oba kye bakusabye okukola. Mu budde bw'olina okkikoleramu mu ngeri gy'olina okkikolamu. Ngenda kuwa ekizampu. Mukama waffe Katonda okuyita mu Samwiri yagamba Sawulo kabaka Sawulo mu kitabo kya Samwiri ekisooka. Yamugamba azikirize abalabe ba Katonda. Ekituufu kiri nti yagenda n'alwana olutalo naye byonna instruction ze baamuwa okukola si ze yakola. Yakola ebyamwanguire ebirala n'abireka. Era kyekimu in fact kyekimu ku byajjisaako obwa Sawulo ekyaviirako Sawulo okuggyibwako obwakabaka. Kyekimu Katonda bwe yayogera Samwiri bwe yayogera n'agamba nti ogaanye okutuukiriza ekiragiro kya Katonda. Ekyewuunyisa Samwiri bwe yabuuza Sawulo nti okoze Mukama kyagaanye nti nkikoze. Bwe yamunenya n'amugamba ate zino endiga n'ente z'empulira kiki? N'agamba ebyo kituufu baye abalala twabasse ne bakabaka kabaka twamusigazzaawo biro ebira bonna twabasse naye tuleeseeyo endiga n'embuzi bino ebirungi ebisava tubisaddaakire Mukama. Mukama ali amugambye buli kiramu ekissa kitte kisanjage kabe kabaka kabibe bisolo kabibe biki kimu kisaanyeewo kyokyo omuliro. Ono ye n'akola bye yali ayagala. Olaba nti yagenda n'akola naye teyakola kye baamugamba. Kakati ye muntu agazaagaza. Mukama n'akugamba zukuka osabe n'ogamba nja kusaba enkya. Siiba nja kusiiba enkya. Kati tekiri convenient. N'otunulatunulamu ng'olaba
Kiri convenient. No yongezayo. Ate nebo yongezayo ila tochikola. Jukila. Nebo obo chikozi. Obude waba kugambi demo chikola. Bobo lino kugonda. Obo siga do jemi. Ne obo mazeno chikola uruvanyuma. Obo buba ujemu. Ati chenzo kugela koro na kubwalero. Amina. Ekimu ebintu ebiri common bye tusinga okujemeramu. Ebimu ebiri common. Okuwaayo ekiweebwayo n'ekimu eky'ekkumi. Ofuna ssente ng'okimanyi olina okugyako ekimu eky'ekkumi. Bw'oba okiwa, bw'oba n'okiwa, kati nze njogera kuba kuba kiwa, abatakiwa kizokke. Sigenda ku kyo, ekyo sigenda kyogerako. Njogera ku muntu ng'obadde olina okuwa ekimu eky'ekkumi ng'okimanyi. N'ogamba, sigenda kiwa kati ngenda kiwa omwezi ogujja ng'olina obusobozi obukiwa. Oba tukitegeera. Oba mukama n'agamba gundi muwe ssente bweziti. N'ogamba njazimuwa wiiki ejja, njazimuwa omwezi ogujja, njazimuwa omwaka ogujja. Oba tukitegeera. Okusaba n'ogamba nja kusaba enkya, nja kusaba enkya, okusiiba nja kusiiba enkya. Buli kaseera oyongerayo, oyongerayo, oyongerayo. Okimanyi nti osobola okwongererayo ddala n'oyongerayo. Omwaka ne guggwaako nga tokikoze. Obwo buba bujeemu. Kkiriza gaana obwo bujeemu. Amina. Obutazzaayo bintu bye bakuwoze oba bye bakuwadde. Abamu kuffe batuwola essente ne tutazizzaayo. Ate omuntu akuwoze n'otandika kumwewala n'otandika kumudduka. Omuntu wabanga akuwoze. In fact, Bible ekyogera. Omuntu akuwola. N'olemererwa si, olina okuzzaayo ne singa olemererwa. Oba n'olemererwa okusasula omukozi wo. Muyite oyogere naye omugabe munnaye. Mpaamu obudde ngumiikiriza mu budde bwe buti njakukola ki. Naye todduka buddusi. Amina. Abantu abamu kuffe tulina ebikopo n'amasowaani ebitali byaffe n'obuseffuliya mazima ddala nga tebiri mu nnyumba yo naye nga si bibyo ng'ate okimanyi ate ng'obikozesa. Kati nno nno nze. Nze n'olugoye nali sikyalwambalanga. Naye abamu kuffe tubikozesa. Ekyewuunyisa buli we weeteresaterese ekintu ky'omuntu omanyi ekivaamu. Omubbi bw'ajja okubba kyatandikirako oba kyonooneka. Kati ne kyononokera mu nnyumba yo naye ng'okimanyi wali olina okizzaayo. Kati ebyo byonna okubyewala. Kwata ebintu by'abandi. Buli omu ddayo ewuwo tunula mu nnyumba y'ekintu ekitali kyo kikwate okize. Okiddize nnyini kyo kiba kyayonooneka. Mugulire ekintu ekipya ogende omwetondere. Amina. Kaakati obujeemu buno bukuleka n'oba ng'omanyi ekintu ng'okimanyi olina okikola naye n'okoma ku kukimanya. Okoma ku knowledge y'ekintu naye action kiteeka mu nkola tokikola. N'omanya nti yesi nina okusaba naye n'otasaba. Nina okusoma Bayibuli n'otagisoma ng'ate okimanyi. Ekyewuunyisa obujeemu buno kye bukola bukola bwe buti. Osigala omanyi ky'olina okukola naye tokikola naye ate obudde bw'ebintu ebirala ebitakugasa nnyo obufuna. Ngenda kuwa example. Osobola nnyo okulemererwa okufuna eddakiika abiri agasoma Bayibuli naye n'ofuna eddakiika abiri ag'okulaba ebyobufuzi ku TV oba okulaba agataliiko nfuufu. Osobola nnyo okulemererwa okufuna eddakiika abiri okusoma Bayibuli n'ofuna eddakiika abiri eza Facebook n'obeera ku Facebook naye ng'amazima genyini okimanyi Bayibuli tewagisomye. Tukitegeera. Buli wajjukira nga nja gisoma. Kale nja kusoma, kale nja kusoma, nja kusoma. Olunaku lwe luggwaako n'okwata olulala. Sitaani bw'akulumba ate n'opapala. Tukitegeera. Bannaayi, bino ebintu tebiri tugenda kubijja mu kumanya mu bwongo tubiteeke mu bikolwa. In fact, Pawulo agamba mundaga okukkiriza kwo nze nkulaga ebikolwa byange. Ategeeza ki? Nti okukkiriza kukuleka mu bbanga wali tekumala olina okukuteeka mu bikolwa. Bw'owulira ekigambo kya Katonda, kigondere kola kye bakugambye okukola. Ekisabo ekiri kankubuulire. Tebakulimba nga mbu olisaba essaala eneekujja mu buliri bw'osabe. Tebakulimba. Okusaba osaba kusabe. You pray. Osaba action osaba. Ekisa kikusangawo ng'osaba. Tekigenda kujja mu buliri bwo kusikayo. Amina. Buli we weegayaaza n'ogazaagaza n'ogazaagaza tolikikola. Ky'ova olaba tuwandiika nnyo listi za resolutions ez'omwaka. Naye ogenda okutuuka mu mwaka mu mwezi gwa November mazima ddala nga tobikoze bye wali ogambye okukola. Ate ng'obudde obadde obulina n'ebikozesebwa ng'obirina. Amina.
Kale tweyongere ndoza tusomeko mu Luka. Luka sura ya kuna okuva ku nnyo lwana mu mukaaga n'olwana mu munaana. Then tusomene Luka 10:28. Tulabe mukama waffe Yesu kyayogera. Luka sura. Luka esura ya mukaaga. Luka mukaaga. Okuva ku lunyiriro olwana mu mukaaga. Kale tanikire kulwana mu mukaaga agamba bwati era mumpitira ki mukama wammwe songa temukola bigambo byenjogera kitegeezo sigala okimanyi nti oyo mukama wo n'okumuyita naye nga amazima gennyini togonda ng'oli mujeemu amina buli muntu yenna ajja gye ndi n'awulira ebigambo byange n'abikola olaba obiwulira wanu tu ekiddako kubikola. N'abaagala n'abalaga gw'afaanana afaanana ng'omuntu azimba ennyumba n'asima wansi ennyo omusingi n'agussa ku lwazi awo amazzi bwe gayanjala omugga ne gukulukutira ku ennyumba eyo lw'amaanyi okugisuula n'okuyinza ne gutayinza na kuginyeenya kubanga yazimbibwa bulungi. Kakati ennaku zino, in fact ennaku ntone babega njogedde kulya ku kyombo oba eryato n'omujjuzo oba flood. Engeri yokka gye tuyinza okwekuumira ku mukama waffe Yesu okulinnya eryato lino, okulinnya ekyombo kino, okututuusa mu bulamu obutaggwaawo, kuwulira kigambo ne tukigondera, kukikola, va mu kugamba n'akikola enkya. N'akikola luli mukama akugambye kitompita na kumpita mukama wo nga byenkugamba okukola tobikola. Duno olugendo lwe tulimu bannange, in fact nze ku lwange nze ng'omuntu nze nzikiriza nnyo mu kukola ku munda y'omuntu okusinga okukola ebweru. Kankiddemu mu kifo ky'okugoba emizimu n'okulumba emizimu egitudde waggulu mu bifo ebya waggulu n'egiri mu bantu kiri beta nze nenneekolako nenneetukuza mu nda yange, enda yange neetukula. Wootukula munda omuzimu tegulinawe gutuula. Gwe teweebuuza lwaki abantu abamu abala emyaka n'emyaka mu bulokole emyaka 10 naye nga eva y'emizimu tegimuggwako. Goloza lwaki? Problem. Jukira emyojo omuzimu ne bw'onoogugoba, omuzimu tosobola kugutta, osobola kugugoba bugubi. Kati bw'ogugoba ne gufuluma, bwe gukomawo ne gusanga nga we gwali. Wakyaddugala nga we waali. Nga kugamba gusobola okutuula nga gukomawo ate Bayibuli egamba muguleetayo emirala 7 egigusinga amaanyi. Kitegeeza ki? Bw'oba oyagala okuwangula weekoleko nga ggwe mu ndaayo mu ndowooza yetukuzibwe omutima gwo gutukule. Sitaani tasobola kukutuulamu ng'otukula. Lwaki? Bw'otukula kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu bajja ne batuula mu ggwe. Kati sitaani aba talina sipeesi wa kukulinnyirako oba tukitegeera. Nze okusinga omuntu okuba mizimu n'ogoba n'okuba n'okutula ng'okyayenda ng'okyabba ng'okyewola n'otazza oba ofuuse katebe oba ofuuse kagoma ka sitaani omanyi kye mugenda okukola bayita cat and mouse chess. Kyani kya mulokole, kyani kya sitaani, kyani kya mulokole? Buli kaseera mulokole agobagana ne sitaani obulamu bwe bwonna. Lwaki? Gw'olina ekizibu sitaani omuwadde waatuula. In fact Yesu yagamba bw'ati, mbwe omulangira w'ensi enajja naye nze taninaako nsonga. Omanyi kye yali ategeeza? Yali ategeeza kino nti sitaani nkimanyi waali, namusanga we era ngenda kumulekawo ku nsi, naye nze munze talinaamu kifo. Lwaki? Nze siyonoona, ndi mutukuvu, ndi mutuukirivu, nze nyimiridde bulungi ne mukama ne kakitange. Kyategeeza. Amina. Kati nga tonna wangula, tonna kuba mizimu giri gitudde waggulu, simanyi gikola gita, simanyi gikola gita, gwe kennyini soka weetukuze. Olutalo olw'omunda bw'ono olumaliriza olyoke okwate ku lw'ebweru, kubanga olw'ebweru ne wona okuba sitaani togenda kumutta lwa nsonga, tagenda kufa kuba ye mwoyo. Amina. Ndowooza kitegeerekese ekyo. Kale tudde tweyongereyo mu Luka 10:28. Luka 10:28 Yesu ayogera ki? 10:28 Luke chapter 11 verse 28. Ayogera bw'ati, naye ye n'agamba nti ekisinga balina omukisa abawulira ekigambo kya Katonda ne bakyekuuma.
Issue y'emu Mukama atuvunaana ekintu ky'ekimu kugonda okuwulira ekituufu kiri nti mulokole andaba n'ampuliriza owulidde ebintu bingi naye nkubuuza kibuuzo Mukama waffe ky'atubuuza ffenna kino bimeka bye waakakola ku byonna by'owulidde owulira enjiri buli wiiki buli lunaku bimeka bye waakateeka mu nkola kubanga akugambye nze tompita na kuyita Mukama wo ne ku lunaku luli ni fakiti tujja kisomako ng'agamba mbu mwakola ebyamagero mu linnya lyange bwe mugamba naye nze saaba banya lwaki kuba muli bajeemu temwakola bye nabagamba. Amina. Kakati pointi ey'okubiri egamba bwe nti obujeemu tebulumba birabo. Sorry. Obujeemu tebulumba birabo bya muntu, tebulumba gifts, tebulumba birabo, naye bulumba bibala. Kankiddemu obujeemu tebulumba birabo, bulumba bibala. Ebirabo bye ngamba bye bino, for example, abamu Mukama yabawa ebirabo by'okuyimba, kukola byamagero, njogera ku biri common ebiwoggana, kukola byamagero, kusabira babaki, kusabira balwadde, ebyo byonna birabo. Naye obujeemu tebulumba birabo, era ojja sigala ng'ebirabo, ojja sigala ng'owonya abalwadde, ojja sigala nga okola ebyamagero byonna, ojja kusigala ng'ogoba emizimu. Ekyo tekitegeeza nti toli mu bujeemu, osobola nnyo okubeera mu bujeemu. Naye ng'okola emirimu gino emirala, nga balaba amafuta gakukulukutako bukulukusi, naye ng'otambulira mu bujeemu, tugenda kiraba. Tugenda mu kitabo kya Matayo essuula ya 7, olunyiriri lwa 2. Matayo 7, olunyiriri lwa 2. Tutandikire ku lwa 2. Matayo 7:2 paka ku lwa 2:3. Agamba bw'ati, kale muli bategerera ku bibala byabwe. Wano Yesu yali alabula abantu ku bannabbi ab'obulimba. N'agamba naye, mwe mujja bategeera ku bibala byabwe. Buli muntu angamba nti Mukama wange, si yaliyingira mu bwakabaka bw'omuggulu. Akizeemu. Wabula akola kitange ali mu ggulu by'ayagala. Adda mu kikolwa mu kukola kiragiro kye bakugambye. Amina. Naddamu ne yeeyongerayo n'agamba bw'ati. Bangi abalingamba ku lunaku luli nti Mukama waffe, Mukama waffe. Twalagulanga mu linnya lyo. Tetwagobanga dayimooni mu linnya lyo. Banono be b'ebirabo. Tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. Tebakola na bitono bakola bingi. Yesu addamu bw'ati, ne ndyoka mbatunuulira. Ne ndyoka mbatulira nti sibamanyangako mmwe muve wendi mwenna abaakola ebyobujeemu. N'ayongerayo n'addamu n'akomereramu omusumaali. Buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola kyaliva afaananyiziwa omusajja w'amagezi eyazimba enju ye ku lwazi. N'addamu n'abyexplaininga nga bwe twabisomako emabega kaolaba. Okulinnya eryato lino n'okulyekwatako kuyingira mu bulamu obutaggwaawo olina okuba omugonvu. Mukama bw'akugamba okola ekintu kikole. Ebintu ebimu in fact tolina na kubitegeera nnyo, kubibuuza nnyo kakati kitegeeza ki. Kasita otegeera nti nnina kukola kino, gegenda okikole. Tuli bajaasi, omujaasi. In fact abamu bagamba mbu abajaasi abamu mbu amala kukola kye bamulagidde n'alyoka abuuza. Kale. Katulabe Yakobo kyayogera ku kujeema. Yakobo, James essuula esooka olunyiriri lw'2:2. Yakobo essuula esooka olunyiriri lw'2:2. James essuula esooka olunyiriri lw'2:2 paka ku lw'2:4. Katulabe Yakobo kyagamba. Agamba bw'ati. Naye mubeerenga bakozi ba bigambo kigambo so si bawulizi buwulizi nga mwerimbalimba. Kitegeeza bw'osigala ng'okimanyi bumanya naye nga tokikola oba weerimbalimba. Bannaye, oba this is something kino ekintu ffenna tustruggolinga nakyo luno olutalo nabagamba tetuzikiza. Amina. Obujeemu lutalo lunene nnyo ate kizibu kyalo nti luli munda. Buli munda kati abeebweru tebamanya na kumanya nti wajeemye oba tukitegeera. Naye Yakobo agamba bw'ati, naye mubeerenga bakozi ba kigambo so si bawulizi buwulizi nga mwerimbalimba. Kubanga omuntu yenna bw'aba omuwulizi w'ekigambo so si mukozi oyo afaanana ng'omuntu eyeeraba amaaso
ag'obuzaaliranwa bwe mu ndabirwamu, kubanga yeeraba n'agenda mangu ago ne yeerabira bw'afaananyi. Tugendera mu Yakobo 4:17. Kati wanagenda kikomekkereza, agenda ku kyongero kirambulula. Yakobo 4:17 agenda kutubuulira obujeemu kye kiki. Yakobo 4:17 agamba bw'ati, kale manya, kale amanyi okukola obulungi n'atakola kye kibi eri oyo. Nti bw'omanya nti nina kukola kino n'otakikola, kwe kubeerawo ne weekiriranya n'ogamba kwekiriranya procrastination, n'ogazaagaza ne weegayaaza n'ogamba ndikikola luli ndikikola luli. Mbawadde example y'omwana n'omuzadde nti singa nkutuma amazzi ng'oli mwana wange n'osigala ng'otudde naye nga mind ye kugamba njakikola n'otakikola, oba ojeemye. Yakobo kyava agambye nti kale manya amanyi okukola obulungi n'atakola kye kibi eri oyo. Amiina. Nkugambye nti obujeemu tebulumba buweereza nga buweereza ministry. Bulumba bibala byo. Amiina. Tugende ku Matayo. If you need a further explanation, you let me know. Kubanga obudde bwangu luusi buba very limited one. Matayo 2:12. Agamba bw'ati, era kubanga obujeemu bulinga obungi, ayogera ku nnaku ez'oluvannyuma, Yesu yayogera ku nnaku ez'oluvannyuma ze tulimu. Nti kubanga, era kubanga obujeemu bulinga obungi, okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Olaba, wali we walokokera ng'oyagala nnyo okusaba, ng'oyagala nnyo okusiba, ng'oyagala nnyo okubimanya, kimu oyagala okirye, oyagala nnyo okusoma Bayibuli. Kakati byakendeera. Lwaki? Agambye kubanga obujeemu bulinga obungi. Obujeemu bwe bukwata okwagala, obujeemu bwe buwoza okwagala. Ekibuuzo, Mukama okyamwagala nga bwe wali omwagalwa luli n'okusingawo oba nedda? Kasita olaba ng'oddiridde mu nsonga ezo, ng'oddiridde mu bintu ng'okusaba, okuwaayo, okusiiba, okusonyiwa, ebintu bwe bityo, okusoma Bayibuli, okwewaayo. Bw'oliwo olaba ng'oddiridde owoze mu nsonga ezo, weekyeke wandiba ng'olina oluggi lw'obujeemu lwe waggula mu bulamu bwo. Amiina. Kubanga Yesu akikonnectinga n'agamba nti bujeemu bwe buleeta okukola ki? Bujeemu bwe buleeta okuwola kw'okwagala. Nti okwagala kwaffe ekikuwoza bujeemu. Kakitegeeza oba oyagala kukomyawo okwagala olina kukuba bujeemu. Amiina. Obujeemu buno bannange bulumba buli muntu. Tobeerangawo n'olowooza mbu gwe tebujja kulumba. Oba tebunnakulumba, weenyweze. Bwe bunajja, bukusange ng'onywedde. Naye obujeemu bulumbye abantu bayitirivu. Ngenda kulaga ku omusajja nze gwe nsinga okwegomba gwe bayita Pawulo. Tugende mu kitabo ky'Abaluumi, essula ya 7. Ono Pawulo yaakuba n'emiranga n'agamba, woowe nze ani anandokola mu bujeemu bwange? Kuba bye njagala okukola sibikola, ate nga mbimanyi. Ogambangako omuntu nti aba takimanyi naye ng'akimanyi naye nga somehow utakikola. Kye nkugambye nti ogazaagaza n'ogamba njakikola ne we ending up nga tokyoze eki? Tokikoze. Tugende ku lunyiriri lw'15. Agamba bw'ati nti kubanga kye nkola sikimanyi, kubanga kye njagala si kye nkola. Ky'ayagala si kyakola naye kye nkyawa kye nkola. Naye obanga kye saagala kye nkola, nzikiriza amateeka nga malungi. Katweyongere tugende mu 19 era tusomewo wenyini. Bw'onooba osoma gw'ojja ddumalayo naye nze kansomi nga nnyanguwa ku 19 paka ku 24. Kubanga kye njagala ekirungi sikikola, naye kye saagala ekibi kye nkola. Naye obanga kye saagala kye nkola, si nze akikola nate, wabula ekibi ekitudde mu nze. Olaba nti ensibuko, ensigo ya disobedience, ensigo y'obujeemu eri mu mutima teva bweru. Ky'ovola nkugambye ne Yesu yakyogera, in fact n'agamba nti ekikwonoona tekiva bweru, kikuli munda. Olina ensigo munda mu ggwe, katuna gy'alina okudiringa nayo otandika okugondera Katonda. Amiina. Ky'ovola nkugambye buli omu ku ffe asitwagolinga naye mu ngeri emu oba endala. Bwe kityo ndaba etteeka nti nze bwe njagala okukola ekirungi, ekibi kimbeera kumpi. Kubanga nsanyukira amateeka ga Katonda mu muntu wange ow'omuntu. Laba omwoyo gwagala
naye omubiri gukola ki tegukkiriza. Naye ndaba etteeka eddala mu bitundu byange nga lirwana n'etteeka ly'amagezi gange era nga lindeeta mu bufuge wansi w'etteeka ly'ekibi eriri mu bitundu byange. Olaba nti Pawulo alimu abantu babiri bano abalwanagana, nga nsuubira nti naawe obalina, kale nze nange mbalina. Amiina. N'agamba bw'ati, nze nga olwabiri mu nnya, nze nga ndi muntu munaku, ani alindokola mu mubiri gw'okufa guno? Amiina. Pawulo yeebuuza gabannaye, buli kye njagala okukola sikikola, neesanga ngudde. Pawulo nno by the way ayogera atambula azimba amakanisa, establishing amakanisa, awandiika amabaluwa awandiika amabaluwa nga agumya amakanisa, ateekawo doctrine y'aba Gentiles kuba teyaliwo ebiseera ebyo. Omusajja ono yakyalira eggulu ery'okusatu, simanyi n'ery'okumeka, yagenda mu ggulu mukwolesebwa n'asisinkana Kristo. Omusajja gwe twogerako yakola ebyamagero, yakola bingi. In fact, yagamba nti nze ndi mutume mu batume. Omusajja ku bino byonna Mukama bye yali amukozesa, laba byayogera, agamba nti munda muze mulimu atetteeka eddala, nkya struggling, nkyalwana. Kyava agamba mbu nze sirowooza nti nkoze eki, nkituusizza naye nkunukkiriza nfuba. Waliwo wagamba nti I discipline my body. Nti ng'omuddusi oba athlete, bw'akwata omubiri gwe n'agudisciplini nga n'agu bakuyita kola ky'oba mu Luganda okugudisciplini oba bakiyita batya mu Luganda. Tinguteeka wansi w'obufuzi, bufuzi bwange, gukole nze kye njagala gukole. Oba tukitegeera. Ebintu bino bya lutalo, nze in fact lwempitira ddala olutalo olw'omwoyo. Olutalo olw'omwoyo olw'omunda nze lwempita olwo. Si luno lwakuba mizimu. Emizimu kituufu tulina ogigoba wa. Naye nkubuulire, ne bw'ona ogigoba nga munda totukudde, gijja kudda gikutuulemu gireete n'emirala. Amiina. Kati Mukama ayagala tudiringe naffe n'emitima gyaffe tutereere. Abantu bangi abastruggolinga n'ensonga eno, nze nkuwa just example. Pawulo y'omu ku bo. Omuntu okwiro ge tuyinza okumanya ye Dawudi Kabaka. Dawudi Kabaka, Mukama yayogera yamujuliza n'okumujuliza ng'agamba Samwiri nti ndabye omusajja alina omutima ng'ogwange. Naye bw'onoosoma Zabbuli 5:1 ojja kulaba ebibi omusajja ono bye yakola. Dawudi yatta, Dawudi n'ayenda. Omuntu alina omutima ng'ogwa Katonda. Tebakulimba Dawudi yali tamanyi nti kyakoze kibi, yali akimanyi, naye amaanyi agakireka yali tagalina. Kyava yagamba mu Zabbuli 5:1 wansi awo n'agamba bw'ati nti Mukama ontondemu omutima omuggya. Ontondemu omutima omuggya, tonzigyako omwoyo wo, zabujje emmeeme yange. Oba okitegeera, tonzigyako ki? Ssanyu lya bulokozi, nkomezaawo essanyu ly'obulokozi bwo. Lwaki? Buli w'oyonoona aliwo ekintu ekikwambulwa, era bw'onoyonoonanga n'otakiwulira nti waliwo ekikulese, olina problem. Buli mulokole yenna alina omwoyo omutukuvu, kasita oyonoona waliwo ekintu ekyo ky'owulira nga olinga gwe bambudde. Olinga gwe bambudde, ekyenyo mu mwoyo ddala oba oyambuddwa ebyaddala. Amiina. Kati gundi Dawudi kyava agamba nti tonzigyako omwoyo, nkomezaawo essanyu ly'obulokozi bwo. Amiina. Omuntu omulala yakikola, gwe tuyinza okulabirako ye Sawulo. Sawulo ndoza namudisikuraiba nzaawo nga tutandika. Ekintu kino eky'obujeemu osigala omanyi ky'olina okukola naye tokikola. Lwaki? Wabeerawo ekintu ekitudde mu ggwe kiba kikuziiza okukola, oba olina olutalo olw'olwana. Amiina. Katusondyeyo n'ekitabo, tugende ndowooza mu kitabo kya Tito. Titus. Tito kiri mu ndagaano mpya. Tugende mu kitabo kya Tito. Tito, wova ku Timoseewo ekyokubiri odda ku Tito. Tito esula ya kubiri onyirwa 14 lwekuba tusembyayo. Tito 2:14. Titus 2:14. Agamba bw'ati. Ayogera ku Kristo. Kristo eyeewaayo ku lwaffe alyoke atununule mu bujeemu bwonna, era yeerongooseze eggwanga ery'envuma erinyiikirira ebikolwa ebirungi. Olaba nti tosobola kukola bikolwa birungi okuggyako nga Kristo ali mu ggwe. Tosobola kukola bikolwa birungi okuggyako nga Mukama waffe Yesu akuyambye n'otukula ye yennyini. Teri muntu asobola kwerongoosa ne yeetukuza ku maanyi ge. Amiina.
Nienda kwa miyano vidi yeno, vidi yedako, nienda leta prayer points tu gendo kusabira munsonge eno, mulinya lya Mukama waffe Yesu. Mukama ajira kunkumira, katusisinkane mu vidi yedako. Bye bye.